South Africa sawa ya kusala ko tujja Chiboko zano bazikuba wa yagamba South Africa kubanga chiboko zawano bazakuba tuderi bakugalizana nako tino mugugu kumutima wana chiboko zano bazikuba wa chenyaso kumanya mugugu ndola kuwala uyo Serezo nozi mala kwa mumazi nada Dubai limbusu zezo zola bazo nazi nagadala bangamba wafuka transport esazi no womulaba ne mulubuta ayinamu aha wabukotya nabisa akola mu packaging butu ejjudde munavani chikomba bani kichomba mwana alali sina kuzikiza kwebereramu boyina okwebereramu n'ogamba nti kanchikube baka tulaba brand zino oyina ekisala gutuuka neekoma naye obanga obadde kati nanze gonda katonda bakati gwenze nkubeeramu bagwaliko gwatwendi naye kati kapale tasobola kubeera talina amajja kagenda kugwako wano nze ngenda beeyo waggulu okukawansa tebayisanga baninze twakula omusajja obwa mulimu nasaba kugula kuba banka yokaka nkubira mwana wa maama wakatuuka obogeni nakatuuka nvuddeyo kati nkomyewo ate enzira yenkya nkutidde naye nkubira abo akasebba eyakkago bagambe sebba eyakkago kampany anti bagita sebba eyakkago kendeetwa meeyi yange kadde ensudde anadagenda okubikusindikira ani aginkwatira obulungi olina omugezi otandika okusaba zenda olina zenda okampeereza sebba eyakkago kati yesebba ndisalako obusazi senga sebanga nayogerako naye ku simu ng'olina egondi fawuza ng'olina fawuza olina okuleta laputopu sebanga ebintu bya bolo ozirese ate nzireese zezo bazikuba nnyo era tulina zireeta nga ssebo nzikakkanye namugamba njazizireeta oba kati era tannabazire mugamba azintwalire ku mpombo eri restaurant mpombo Africa restaurant wensinziira awo nze mba supplyinga oveo n'ebinago bya bikasala biki nkutidde kati ate n'okomawo n'ebiwaani aya tugende so esomako nekakoza mutale erundi wano nesenga sebanga ava Dubai seba eyakago katulira waliwo yakafunye waliwo yakalomye waliwo yagawunyo obunyi nga tagakomye Dubai Uganda mayirungi gagere Dubai ngotwala ya matoko soboka matute nakati balemera ko bagezi bayina zisikali ogenda okafumbyeko okatwalya mu luwombo Dubai ebijanjalo binyebwa mukene muwogo byonna ebyo byonna so baganda bange mumpagire ate muganda akabyakikonyemu sebba eyakage ebintu bitambulira olunaku laptop ngenda zireeta byonna masimu ekikumbe ekyomulembe ku Mpombo African Restaurant nze supplyinga wow era botuka ku Mpombo senga sebba bonina atambuza ebinago bajiwagire company sebba eyakago malugo mayuni echi lumonde
Chetumula Esebo Ekobe byonna malayo amajini obutundu obwaffe Obuganda okutwala ebyokolebwa oyagala amayembe wagaleka Uganda era ne bakulaba ne Mindi e Dubai kabaka we big up my brother kati kapale kigenda muleka wana amoti kapale abo kaweddemu anti balina koppanze kati no balabisaamu hani amoti nga jjajja nenga Kiriya anaye mumpagire simbe ya kago kakabi balese kudamu sembe kiwulira kutidde adyagamba omusajja obwedda takwata tekisoboka musajja n'akwetondera kade kinyuma kyokano omusajja akakutteko nono muzibu ojattemu obubu ojattemu erina ku TV ogirabirako akanyumya ennyo Katsala jiuliza musajja ngacho au kamili yagambiranga watsokope ku sente onamumanyi alwa manager bichibyo ngamba katsokope toko yeteyo njocha gwe manager basi twale ku mpombo mugandi leo nakunana abalenzi mumberanga munne gali kembwa gali la kugwa ngabe wetiko kugenda Dubai singaye bilalo bikomyawo Uganda baka kwa baka to nekutia tajani yaweddeko omuliro kwa panga ndio saali kyaddala kundi ye tata mbade manyo vuga skeks ala ni passport yeri passport nyekibanga nolinyeyo mu supermarket zebandeta waliwo basagala na parkinganga kuba ninyo tuli Entebbe airport ani tugina South Africa tujja South Africa nanga teri agambayo ababi bonna bonna we bali wali eri omuzibu anaina passport ya payment agenda tambya ku ya gudo visa te yasoso kolat okufa bagala za balongo visa linga muntu ino obulamu story visa linga muntu ino obulamu ali baga passport kaba katabo nange naze ne kasate tu atuna kaliko ya bulu kaina kuba ka green naze na kasate tu wange laba kagugu muina laba kagugu wabakiriza okutula n'Afrika twebu katinolekera oba ayina musente yayo tobuganga ko ku kidduka kyonna leero vugamu mwako bikasero oyagala vuga leero vugamu mwako kale ako kalaba nga watomedde abaana bafangwa ne beeyagadde ako kabi nnyo okwevuga kukkirizibwa okwevuga okukubeerako keesi bajja kukuleka wano bali kujja n'okuyita gwenga otudde ne kale nogezaako ne bagamba bugambi nti jangu musompeka konna nekibana engeri gyolina Madimax wakitukoleyoko ekinyonyi ng'ekyali expendable kati abakulu banene bonna sikati buli omu agenda tuula tukigatte ku fango n'ekinyonyi kyaffe nga kyolakisa kujjate ku kisaawe bali mu byange togenda Saddam jangu mujje gwe Sharifu mujje
Kamumalayo Makumba. Bali mu bolobolo. Giant. Mba wala. Mwana ali mbyangu. Aliwa. Goyo. Toko sembele no. Ndabe. Musoke muje mwena mwena. Wale ni jangu. Bana toko vero chikadini tawa. Bana bali mu bolobolo. Goyo nkulu. Toko jenda wana ko bye mali byangu. Tawa ngaye buzabuza. Haje sina buzibu. Awa ali wadda kuye ngato naye ngato. Kusia soko jiragira. Ekigere kya tawa. Nakuba omugere. Bakubuuza motoka ki yakutomedde. Ayo akoma size 11 naye kati yattawa size 14. Sigalayo. Ndamu barandi zitulabise. Ziba maze Kongo chengiri akasawo kakako. Akasawo kake. Yama no dikuba amasasi. Tuli kuna net. Ano mati zimbamba za. Zumba. Yawe gwenso nkala gekintu kyange. Kototuka. Okuma yanze mukulu. Tenya taxi nje zigala taxi nje nina. Kati anasigaza bolo yo. Bolo nze njirina. DJ yani. Bolo zimbwa. Live yachi. Ya Facebook. Nabantu right beba. Ayo mukulu sigaya jimwe nezi. Waba night shift. Kila morning shift ba. Bamekwano. Batimu zenkola ozendia. Nene na atumala. Akatusimbudde. Yeah man. Mzele choza njeje. The number one. Nobody say. Yasambwa. Oyo Julio. Security, nobody say nobody live, nobody nobody. To one food. South Africa, Sharif, moto nuide mbike. Kati omuntu agoyingewa. Kale Ibra X wali kulaba. X wali kulaba nga. Sina lo X. Ina mukazi. Wala muka. Ila nitagayo mara gudu. Dia sama ko ni ka ko sama tayo. Ana nesimu leo leo mwana. Ditwala na. Ana sebele ngiro muntu ngaba besanga kufangu. Nimengi kama imba uguna juu ya jiri.
mbuuza wano simu omusajja afuna essimu ye olina ngamba ne Saddam Tamayindi yo simu yeri wagiraba tuli ku kisaawe ekikulu eky'Entebbe ekyeggwanga Ekimenke saawa kifulumamu South Africa tujja Ekimenke kigenda kusalako